Naye gwe ssebo era osazeewo leero okere mbwensi ng'okimanyi omwana wo mulwadde. Ondaba neeteekateeka ngenda kukola ate oddamu ebyo ngenda mbwensi. Neddala mu butuufu kiki onoonya mbwensi? Onoonya kusooka kumala kuzaala muzungu oba kuba kyewuunyisa obeera ne ssente mu nsawo. Mpa ky'ozireka zirabire famire yo. Osala n'ogenda nazo n'ozisaasaanya mbwensi. Enya, nakunnyonnyola emirundi emeka otegeere nti omwana omuwala oyo kikuyingire mu mutwe muno otegeere nti omwana omuwala oyo sirina kukolagana naye. Ate kino nkikubuulira omulundi ogusembayo. Va ku ngambo z'abantu. Aba abantu tebatwagaliza, baagala kulaba nga twawukanye bo baseke. Bw'ontunuulira obulungi bw'oti n'amaaso go nkulabikira okubeera omusiru nga nze kennyini nakukwata lubona n'ekyo ekiwala mu bisulo bya bbeere ddene. Kati wulira byazzeemu, nakunnyonnyola ekyaliwo ku lunaku olwo naye oba wagaana okukitegeera. Gwamanyi. Naye kati olagawa? Kugambye ngenda kukola. Naye lwaki tobaako n'omutima ogw'ekisa musajja gwe n'otwala omwana wo mu ddwaliro? Tata Jerry. Sawa kuogere musiwe. Chichi ye. Chibuli ye. Banani. Era kati ngamba bya mwana. Wemba muwulira nga akolola obudde buno. Nkole ntya? Nsituka kiro kino nti mutwala mu ddwaliro. Oyagala bankuba obuyondo? Banani. Mpozi lwamukutte eggulo. Nakugamba sirina ssente. Sirina ssente. Gw'olowooza nnyinza okuba ne ssente ne mbeera nga sinaba mutwala naye tokiwulira. Eky'obulwadde okifudde luyimba buli lunaku omwana ddwali. Gw'ogaanye okukiggyawo era sijja kukizikiza. Gw'ogaanye okukiggyawo gw'okiggyawo nga kivaawo. Kati nnyabo, omwana oyo wali omukutteko gwe n'omutwala mu ddwaliro ne bamugaana. Kati nkitegedde. Yogera oba watuka oba tukuviire. Ntegedde. Gwe oyina okugenda kubanga wano wange. Abakazi, otandise na kunduulira. Bwe kibeera buli lw'osuula obuvunaanyizibwabwo ebyo ebiddirira. Tolina ky'ogula waka, sikulabirira muntu, n'omwana owuwe yennyini omusaayi gwo togufuddeeko. Ongasa ki? Oti. Badde manyi ompise olina by'ongamba ebirina amagezi. Naye ebyo by'obadde ongamba. Eky'omwana kinaafuukanga luyimba. Badde manyi olina n'ebyongamba. Thank you.
Riyo na yona jembalaze. Mula wano weche mangoi. Na kiri zoi. Nini mula kumuwa sendi? Kukantagala uo. Atao waba wakorela. Kubona ba. Ekubo linerea waguruli isabandu. Na yeri awansiriri. Bari wakola ansi. Kati, bobo guzeno otugira dala kukola ansi. Chiku ya manti, bobo zene moto kayo. Etugira dala kugula wandu. Waba wakorela. Era nti nguzizza wano. Ekkubo ly'ekyemmanga eryo baliyiwa kolansi. Kati n'erino ery'ekyengulu wano. Naye nawulidde bagenda diyiwa kolansi. Era baatugamba. Baatulaalika. Kati wano. Badde nsuubira otteekawo gadeni. Kuba nawulidde wano tewali kifo kisanyukirwamu. Pulaani yo tebadde mbi. Naye kye ndaba. Mu by'okuleeta akasente. Asente kagenda kulwawo okwo olw'ensonga nti ebimuli okukula omuddo gw'oba musimbyewo okukula so akasente kaba kagenda kulwawo kwegaba biba byakugumingiriza naye nze kyendaba abantu wano teeka oloogi zijja kukolera kuba olaba ekkubo lino liyisa abantu liri eri awansi okusingira ddala liriisa abasuubuzi bava wala batambula engendo mpanvu kwegamba omuntu atuuka n'akoowa nga talina na waawummulirako. Naye wano wabaawo gadeni, omuntu ajja na yeebaka. Kye kituufu. Muganda wange ky'oleeseyo pulaani nnungi. Wano ekyalo kya kuno kisingako batamiivu beereere. Na bwenzi kitegeeza bintu bitambulire awa. Wamu. Wamu. Omuntu olumala okunywamu ng'agenda kwewaamu. Olese ensonga. Kijja kukola? Kaakati ate mwagala kunzigga mu byakuzimba. Era oba alina okuzimbawo. Alina okuzimba wano? Nandize ne inginiya wange okuva e Kampala. Naye gaali bize. Teweekooya. N'oyo oba ali bize muleke. Kuno tulinako abaana. Bayinginiya balungi mu kuzimba. Abakuzimbira ddala bulungi omulimu ne guvaayo. Wamanzi jukidde. Abe Kampala baleke. Mwebanga bali bize. Yate nga kye kikusumbwa. Oteeke mu transport. Awo okumusuza. Okumuliisa. Ebyo byonna byonna biba bikutwalira ssente. Wano tulina omusajja bamuyita Batte. Azimba bulungi nnyo. Ennyumba yonna. Iyo tolabye kali kakalinako oyiseeko wali akakalungi ke tulina awo. Era ye yakazimba. Neye Kampala bamutwala bulijjo n'akola ki. N'azimba muzimbi mulungi nnyo. Kuna azimbye kamayumba gaweze. Naye nga tekuli n'emu gyakyamya. Era ogenda kusima. Batte mulungi. Hello? Kale naawe gyebaleko. Omuwala oyo ssente bazimubbako batya? Nabadde mugambye kuzitwala mu bbanka ku makya. Biyeko, batya. Kale kanzije. Kanzije tulabe. Aliwo gwe babbye. Kati bannange. Kamala okugenda okulaba. Okwasaganya ku by'emirimu bye. Ye mada. Nja kudda. Naye omuvubuka oyo gwe mugambye. Mumuleete. Ajja apime wano wonna. Banaba mazo okupima mujja kunkubira essimu nyakudda tubikwasaganye kale madam ekyo ngenda tugenda kikolako era oluva wano tugenda munoonya kale kale gwe tobaako nakwera li kale kale naye bambi ate muwala wa naye alabye okumujja webiki ebyemirimu mwana wange gyaliye. Olaba bwe mbonaabona n'omusajja ndiraba. Bonna abasajja bwe batyo. Tokkiriza ng'omusajja okulimbalimba. Ojja kubonaabona munnange nno. Njagala ku mmere njala ennuma. Siri bulungi oleetera ku mmere.
Ne musajja gwo manyira. Otuita kapa waletela mkeni. Toko mye kwecho. Oli mkusaba mmere. Wale sawa sente zigule mmere. Toswala na kuswala. Tojo kutuwa lomwana mudwaliru. Otukide mkusaba mmere. Hengene ndiyeko. Kati mutwale yonge njale numa. Gwe kusoso chikugamba. Na yeba nange. Gwe mutwale yova kochi. Na kugambi ente chile chikese zoru na kuruwaliru. Mwale mpade kusete nengano mutwale. Echo chensiba nkugamba. Na yeto ulida. Bakugambi nyinzo kuba ne sente nesi tuwala mwana oyo mudwaliru. Muganda wange. Omulimu guno tulina gukwatana bwegendereza. Weguli. Kuba y'omukyala atwesize. Esebo. Naye omusajja ono bwajja. Aba alina otulowoozaako. Naffe n'atwawula. Bw'anaaba agaanyi. Nga tulaba oli musajja wo gwe wabadde ogambye wadde eby'okuzimba si byategeera ennyo. Naye w'anaaba akyamye tunaamuwabula. Ah-ah. Gwe ky'olina okumanya. Kuno kulya na kunywa. Era omuntu yenna n'agezaako okuzannyira mu eno ddiyo. Oyo nga tumujjamu. Muganda we. Wange ssebo. Tusanyuse okulaba. Kale ssebo. Akatebe. Akatebe. Kakati. Mm. Tujja kudda mu kulonda kande. Era. Kalitukire ku nsonga. Kati munange ensonga ezikuyisizza. Gwe mulimu gwa kuzimba. Omukyala ono ayagala okumuzimbira ennyumba ze. Mulimu gwe kunyuma. Ogunyirire. Naye ky'olina okumanya nti w'oba obala. Naffe otubaliramu. Anti ebyennaku zino obimanyi. Baganda bange, ebintu by'okuzimba nga nabivaamu. Mu butuufu bandya nnyo, n'abakozi ne batuuka okunkyawa. Sikyabirimu nabivaamu eby'okuzimba. Leka ate naawe kunsesa majja mu lukufu. Bwe babanga abantu balala be baakulyaza amaanya. Tekitegeeza nti buli omu mulyaza amaanya. Ono omukyala tamukolerangako. Oyinza otya okugamba nti naye anaakulyaza amaanya. Ono omukyala sente zaazirina. N'ebintu bye. Biri mu makubo malambulukufu. Mbabuulire. Oba birambulukufu. Oba biri straight. Ebintu by'okuzimba nabivaamu. Hello baby. Njija. Njija. Bakuwe room. Ogilo kilinga. Kale, kanje dakika nga tano. Kale mkwano. Baganda bange. Munsonyiwe. Mwebale kunjagaliza. Naye ebintu by'okuzimba. Nabivaamu. Bade mbasaba. Mufuneyo okw'omulala. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kuba mu butuufu ndi busy. Kale baganda bange. Tujja kuddamu. Ono musajja alina amagezi? Talina. Omuntu akusomera diru ya kufuna sente. Okubira simanyi bakuwe lumu simanyi ogenda kiringa. Agenze ne yeebaza. Nendowooza nti omulimu agukkiriza. Nze mutunuulidde n'empiranga n'omutwe gunnuma. Talina yadde ettondo ly'amagezi. Basobola batya okuwa omulimu n'ogulekawo kubanga ogenda mu looji. Naye nze mmumanyi. Kati alinamu ku kasente. Naye tumuwe nakwezi. Ajja kuba ali wano. Omanye ekinneewuunyisa. Abatalina mannyo. Katonda gwawe ennyama.